Mukulu Lumbuye nkuwa ekitiibwa kinene nnyo. Olwanye okuggyako Museveni ogasse eddoboozi lyo lingi. Naye mpuliriza bulungi. Ffe tuli bajaasi tugoberera order. Komanda in chief ye Kyagulanyi. Kitegedde buli omu asigale mu layini ye. Ffe tetukola order. Kitegedde mukama wange. Ffe tetukola order. Buli omu asigale mu layini ye. Tugenda lwana okuggyako Museveni tufube aleme kutuuka mwaka gujja. Nga bulijjo era bwe tulwana tufuba aleme kutuuka mwaka gujja. Naye Katonda bw'amutuusa omwaka ogujja n'amuvuga n'amutuusa mu 2026 tujja kudda mu kalulu. Okitegedde? Akalulu Museveni si yakatuwa. Constitution ya ggwanga yetuwa obuyinza obwo. Museveni akoleramu ebikolobero akatutamye nga bwe yakatamya Semwogerere. Semwogerere yeetamu akalulu n'akavaamu. Yawunziko olugendo lwe lukomye. Kati gwe bw'ogamba Kyagulanyi ave mu byakalulu. Obanga agamba nti kati Kyagulanyi biveemu. Okuggyako ng'ogamba tugenda situla mmundu. Eyo nayo George nkwasa eriwa. Oyinawo emmundu mmeka. Naye bwe tuba tugenda kukola kye bayita protest. Twetaaga cause. Ebintu byonna ebisobola okuvaamu cause tujja bibeerako. Okukategeere. Ate tewaliyo chance ekyasinze bunene nga kalulu. Nti attention yonna ebeerako ki. Okitegedde? Naye tujja kusigala tunoonya engeri endala zonna ez'okuggyako Museveni. Nga naye naye akalulu mweri bwe kajja ne katuuka. Oyina endowooza yo kituufu era njiwa ekitiibwa. Naye I only respect someone's opinion. Bwe mba nkitegedde nti ntuufu. Kati nyinza obutawa opinion yo kuba nkimanyi nfu. Tetudda mu kalulu. Saawa zino ffe twogere ebigambo bino. Tutuuke wali eri nga tuyina kuddayo. Nga ate tuyina kulwanyisa bigambo byaffe bye twayogera. Ekyo nedda. Kati kipreventingirewo. Mukulu Lumbuye mpuliriza bulungi. Tuyina omukulembeze. Eno revolution eyina omutwe. Omutwe ye Kyagulanyi ye mukulembeze. Kati teriyo muntu agenda kukkirizibwa kukuba mu mutwe gwaffe bituli. Kyagulanyi bw'aba akoze statement ffe tuyina pushing. Okategedde. Gwe oli mwogezi ali ettaki. Nange ndi mwogezi aliwa e South Africa. Waliwo abayina okututeera mu nkola ebyo bye twogedde. Kyagulanyi tumwetaaga mu kuggyako Museveni ne Museveni ng'amaze okuvaako era tumwetaaga kubanga ideology ye ali riyo nnyo. Sijja kukkiriza kumukuba mu bituli. Ononsonyiwa. Gwe bw'ogamba nti wafuna obulumi bungi nnyo. Abaana battibwa mu kalulu nga ddi lwe batafa. Ekyo nakyo kimbuulire. Ekkalamojja abaana abantu 900 last year bafa njala. Kalamojja yokka 900. Okategedde kyogamba kabadde kalulu ke kabasse. Kyoyagala okuŋŋamba 900 people baafudde Kalamojja kalulu ke kabasse. Mpuliriza bulungi. Museveni ng'akyali mu buyinza abantu bo bakyafa. Era togamba nga abantu nti temukola kino mujjafa. Nedda. Kasita kibanga kyakulwana kuggyako Museveni. Toyina kyojja kugamba abantu nti tokola kino jjaffa. Diro batagenda kufa. Museveni atta buli lunaku ako kategeere. Okiwulira? Muganda wange tokola kye bayita kudita. Toyawula mu bantu. Oda tuziwulira wa mukulembeze yekka. Okitegedde? With the due respect nkuwe ekitiibwa naye kiwulire kino. Oda tugigulira wa mukulembeze yekka. Gw'ogamba otya nti wafuna obulumi okusinga Kyagulanyi mu kalulu. Baakubanga abaana abamukkiririzaamu abali naye n'atuuka n'okkaaba amaziga. Yakolanga campaign ng'ayambadde zi bulletproof. Ng'amasasi gayitawo bwe gakuba abamuliraanye. Bw'oŋŋambe nti wafuna obulumi okumusinga. Ekyo oba olimba. Teweefuula akoze nnyo kusinga Kyagulanyi. Nedda. Tonnakola nnyo kusinga Kyagulanyi. Ofuuse w'amaanyi lwakuba Kyagulanyi. Ako nako kategeere.
ofuuse w'amaanyi lwakuba Kyagulanyi. Era akaseera bw'ogenda omuyisizaamu amaaso muganda wange ojja kumanya nti owewuka. Respect.